kubukere TV1 kulisayo mbulangu wafe negamba tekali mkasera kano nyeza walala nchari mumuole so nkulaga abanna makolero abenjawulo ebintu yabikola batya bagambe kolero kiba kiva mu kigambo okukola ebintu gye babikolera tilino lye kolero wano bakolera wano ekintu kino bwe kiti era nga tuli onako ero ku mudaala guno gwenyenzeeko omukyala ono njagala ayogerera ebintu byabikola atya kubanga tugula nnyo obuveera ebiseera ebisinga oddaka lwe kaseera kaveerako n'okasuula naye ensawo ngeno obeera onagisuula gye baleko nyabo kale sebo nawe gye baleko kale nyabo kale oli mu programu eyekkolero ku Bukedde TV nensanyuse nnyo okubeera ku programu eyekkolera ffe wano tukola obuseero tubujja mu pine wires bino ebintu byebasuula bino ebisiba endibota ffe tubijjamu ebyomugaso mu kifo ky'obisuulayo mu environment yaffe neyonooneka ffe ne tubijjayo ne tukola akaseera kalungi nga kano ate akagumu akagenda okubeerawo ebbanga n'ebbanga ate tetukola akaseera nti kali mu sayizi y'emu okuva kwako kwoteekamu flaska okuva ku kantu nga kano kwoteekamu bedroom yo n'oteekamu ebimuli n'oteekamu cosmetics okudda ku kano kugenda ku shopping n'oshoppingiramu engoyi ebiri n'ebyo mu katale n'odda ku kino oyinza okikola nga laundry basket ekyo osobola okuteekamu engoyi ezo oba ebitabo byo ebintu byonna ebiri languishing mu room yo osobola obiteeka omwo kakati ogambye obuntu bwe nebunaggwayo kangeze nga mawino gye basalira endibota kampuni yammwe enaaba teweddeewo kampuni yaffe tesobola kuggwayo kubanga nze bukyanzaalwa ndaba abantu basala endibota ate buli lunaku abantu beyongera obungi n'endibota zeyongera obungi n'ebintu ebyo biba beyongera obungi tebuli kyangako olunaku nti lumu nti endibota ziweddeyo tuba tufuna kamala okubeera nga nkikwatako mpulira obuzito bwakyo ndowooza olaba enetika gye neetiseemu nange oyinza n'okuteeka naawe munyininyini andaba essaawa zino oyinza oteekamu omuntu nga ekisero kino osobola nteekamu jamira nampeera ng'obadde tokimanyi puroguraamu yasookera ddala ey'ekkolero wagirabye wiiki ewedde ne nkulaga bannayuganda nti tusunsula ekigaji ku mulundi guno obadde okimanyi nti ne wine tumukola bannayuganda bakola wine wano mu uganda ng'ecupa yeeyo ngoyinza n'okulowooza nti ye bulaaya gwe mudaala gwe ndiko nalyo kkolero ng'amakolero amalala omusukyala wino gwe nsobodde okubeera nga nsinkana akunnyonnyola yajjawo ekirowoozo okutandikawo ekkolero erikola wine wano mu uganda naffe ne tukola wine kale sebo nawe gyebaleko sebo nze bampita bukyaze nze gloria zawedde sebo gloria nsanyuse okulaba kale sebo nange sooka ombuulire wajjawa mbuyite bubbi kubanga amagezi ago tugamanyi bulaayo obeera babba amagezi g'abazungu nsabba amagezi g'abazungu ekisookera ddala ekintu kino nakula nga nkyagala nga neebuuza mu mutima gwange bakola batya wine naye ekintu bulijjo oba nga okyagala mu mutima ofuba okulaba ng'okituusa ku mutindo gw'oyagala twatandika mpola mpola eka ne tugezesa ekidomola kimu awaka eka ne maama waffe ebiseera ebyo twali tutunuulira mirimu gya ofiisi nga twakamala yunivasity naye maama n'atugamba muyige wine ono ekiseera kijja kutuuka nga temukyetaaga kubeera mu ofiisi nga oteekeddwa okuba nga olina ekintu ekiki eky'omumutwe ky'osobola okwekolera mumukola mu bibala ki tumanyeko akatono ebibala katono ebibala tulina bingi mu uganda kyenjagala okakasa bannayuganda ebibala byonna bikola wine sokoleke n'omuyembe n'omuyembe gukola wine ebibala byonna bikola wine twagala tukakase bannayuganda banaye mulekerawo okugula wines ezitali zaffe za wano mutandika okuappreciatinga wine waffe owe uganda kubanga wine industry mu uganda ekyali nto twagala tulabe nga wine industry ekula okay kambuze kati ekupa ngeno nyinza gifuna ku sente meka waliwo abantu ali agiraba essaawa zino ng'aty amanye ebintu byabagagga banaye omugagga n'omwavu abaso okunywa wine ecupa nga eno tugitunda wakati w'omutwalo gumu n'omutwalo gumu kitundu ate kati awe namukwano gwange gw'oyambye charles sekyewa omumanyi sekyewa anywa walagi sekyewa ndowooza kyusa ku class sekyewa charles kyusa class okwatate ku bino ove ku walagi bubaka kibwandisuddeyo abalabi ba Bukedde TV abakola essaawa zino abalabi ba Bukedde TV ekisooka mbagala nnyo ekyokubiri temwetya mwekkiririzeemu n'amakolero ekkolero osobola okutandikawo ekintu kyo ewaka this is a cottage exhibition
ebintu bye tukolera waka otandikawo ekintu kyompola mpola naye ne wesanga ng'ogenda okula nze natandika mpola naye nsanyuse nnyo okulanga nkolaganira wamu ne Uganda Small Scale Industries Association okubeera nga ntuuse wano naye kinnumye ennyo ekirala ekinnuma ebitongole ebyaffe ebya Uganda nsaba kano nkateekeyo nandyagadde bibeere nga bisobola okujjanga mu cottage exhibitions bwe ziti mumekinge bannayuganda appreciatinga why we should give back to our country yeah, kati nze sinaba kubeera nnyo waggulu naye nga desire yange ne dream yange kiroto kyange nti mmanyi olunaku lugenda kukya mbeere nga nsobola okuddiza eggwanga lyange tulina ebintu bingi omwoleso guno nabadde njogera n'abatestes ne mbagamba next time baleta URA ebeerewo etumaking appreciatinga lwaki tutekeddwa okukolagana nabo lwaki tutekeddwa okubeera nga tuwaayo akantu akatonotono eri gavumenti yaffe nekugamba tukyali mu programu yaffe eyekolero okimanyi nti lino lyanda eryeyambisibwa okufumba nsobodde okubeera nga nsinkana omuvubuka munnange era agera obeera nga akunyonnyola ebintu bino era lujja kuba lumu wano mupulogulamu yaffe eyekolero tugera bba tubakyalira tulabe bayita mu mitendera ekyokukolera ddala ebintu bino gye balekose bukwata eryanda lyo lyewunyiza nnyo eryanda wunyisiza ndabadde nenye amanda agaffe gabeera mu kutiya n'okwataka 2-3-4 naye lino liririmu ddene bulala lino ddene kubanga kati ne eryanda lifumba essaawa 7 namba okusingagana amanda aga bulijjo tufuna ebisasiro bino ebisasiro bino ebya bulijjo gamba ngaebyamatooke ebya muwogo gattako ne bino ebisasiro bino ebibikini kyonakyonakyona ng'osobola okyanika ne kikala kabe bino ebisubi bino ndagalalagala endagala bino ebigundi ebiwata biva ku bikongolo ebyakasooli ebyobenabenabena agriculture west kale kamwica byonabena bibeera mu nnimiro byonabenabena nga kisobola okukala va ku bino buveera ne plastic tubikwata netubyanika bulungi nnyo nebikala nebimala okukala netubiteka mu pipa olwo epipa yaffe emunajja ku site mujagiraba bayita clean netubyoca naye tubyota tumakinga sure nti bivaamu bisiriiza so si vu kubanga evu tesobola kukola kiky obaoyagala naye tubenga sure ntuvaamu ebisiriiza then kasaa ekisiriiza ekyo tumala okijjamu muli mupipa nga tumaze obyota bibaamu bingi then nga tuyikurashinga tuyibaini nga tuyikurashinga kati bwetumalaawo netukwata ekkubo netufumba obuugi oba obunga bwa muwogo bukolanga bayinda okubanga lisobola olikwata wamu kubanga obuugi obwo nosiga ku kipapula nosiga ku gundi kuki ku muti gw'amasanyalaze era bukolanga guli busobola okukwata so buyambako okukwasa inene eryanda era bwe tubuyitanga sitaki kalikambuuze kapito wo yeetaaga sente nga mmeka ku muvubuka ali eyakulaba era abavubuka abaleyo abanda banze simanyi nakumanya kubanga emitwalo egi etaano gyokka kati kano nsobola kkagula sente mmeka kuba kano nandyagadde okatwalira mukama wange hajati nadija nabukenya hajati adija nenkuletera akantu kano kano kasobola okufumba kafumba bbanga kireka mmeka kano kafumba essaawa 7 okuva ku makya mpaka kawungeezi ng'ofumbisako sente nga mmeka k5 lyokka era nze tuli seera 5 lyokka ng'okatwala naye lwakuba ajakyajija nabukenya alina okubanga alina esigiri gino tuliko esigiri yalo yomulituula tebetula mu buli sigiri sibuli sigiri kati tugikolesinga osooka kupima lyanda lino nopima layina yalyo eno kati bwewenga ekwatagana neno nopima n'ebituli biriko bimeka kuno nekuno nobala ebituli ebirimu kati nolikwata nolituuzaamu booti era ndozi olaba bifitingamu buki ebituli bisobodde okoresponding ki n'eryanda then kati obanga ogikuma otekao buteesa eno bipapula eno wansi kati buli obutuli obuli wansi wesigiri nebuyisamu omuliro paka mu binene ebituli tujja ba tufuna olunaku tubeere nga tubalambula ate olabe enkola yennyini bakola batya okulifuula eryanda nga bwolirabye wano mupulogulamu yekolero nange abwica zisemakula ojja kuyiga bingi okyosoma bingi ne Bukedde TV 1 omulungi ali ku Bukedde TV mu pulogulamu yaffe eyekolero negamba nate nkyayongera okubeera nga ntalaaga nga ŋŋenda mu bannamakolero ab'enjawulo olunaku leero abeegattidde wano omwoleso nsobole okubeera ntulaba ebintu ebikolebwa ewaffe wano mu Uganda ddala oyinza okubeera n'ogamba nga tonjigula aye nagula ya mukyayi naye nga tweyakola wiiki emu neeyulika naye bannayuganda bannaffe bakola engatto ezitwala emyaka n'ogyambala n'ogiteeka ne mu diamond eno omwana wange yanaatwala engatto ng'eno gy'olaba gyennyambadde yennyini mu dakiika zino era gwe mudaala gwe ndiko sebo gyebalese kale sebo naye gyebalese
sense okubera ntukufunya no kubukede TV nange ne yanzo kunchaza kubukede ekole roli nusoko kakasa abantu abakulaba ntirili mu Uganda lagwa byekolira tukoye ebintu biletwa ndugamba ndi ah ayi tunasubu de China nasubu de China lukasa tukoye ekigambe ekyo engatto zino banafa abamu bagamba mno nti engatto zino nti tusubula China oba tuzijja mu maduka gamba China naye engatto zino fefe nyini nyini faba zekolera kato kulabi ekyokulabira kene engatto nze kenyini nyini kamwa kogera nzaje ekolera okukoza okubuza ekirala engatto ngeno yetagisa mugezi ki oba okujiga ekitaga banka kyokujiga okugikola training weri waliwo training eberawo tuina trainings za mirundi ebiri tuina ya leather goods ne shoemaking nga mu leather goods oliwo abazze okuyiga abasobola okukola waleti nga zino emisipi ensawo z'abakyala keyholders ngezo zolabyekaawo n'engatto nga zino omulungi andaba keyholders ayogerako ze zino ezekika kino gyokwata notyayako oba ekisumuluzo kyemmotokayo oba ekyennyumbayo notasanga buzibu bonna bonna keyholder nge ekoleddwa wano waffe mu magezi ag'abaana bannaffe bennyininnyini bannayuganda lwaito jeffuni oyinza okuddewooza emirimu gyabula wano mupogwamu ekkolero twagala kubeera ngaekyo tukimenyawo omanye nti osobola obeera nga wetandikirawo ekintu era tugenda funa olunaku lulamba tugenda okubeera nga tukyalira bannaffe bano batulage bakola batya gwaliyo naawe obeeka amagezi goyiga tomanya bukyerumuuka era ogambe nti naye kati aleke okwekolerawo ekintu ekifaanaganako bwe kiti taata tulage ku bintu ebirala byemukola tukola engatto ezabasoma nga zino kati abaana nga bwe bali mu holiday tibagenda kutandika okusoma nojja n'ogulirayo omwana wo engatto kwegamba n'abeera n'oba nga togula garanti ki gye mutuwa ku ngatto ezo okubeera ntuzaawula ku z'abachina kubanga tukooye ebintu ebyonooneka amangu garanti yayo manye nti njiguze ku bannaffe baawano era garanti yayo ebbanga bweriti okuleka ng'omwana musambi w'amayinja garanti ebeera ya myaka esatu ng'omuzadde tazzeemuggula ngatto bwabanga azze asobola okumpimira ekigere ky'omwana nze ne mmwongereramu sayizi kubanga ebigere by'abaana bikula mangu byangu okkula bikulakula buli kiseera mwana akula nkugamba onaku ero tetujja kusobola okubeera nga tusooka mu pulogulamu yaffe ey'ekkolero bingi byentambuddemu nfunye okuyiga kw'amaanyi n'okuguma mu mutima nti no bannayuganda banaffe bingi byebakola bitubadde tulowooza muno tetubikola walabye okuva gye lwatandikidde bannayuganda bakola chocolate bannayuganda bakola wine engatto obadde ozigula n'otamanya muno wano mu uganda tulinawo engatto ezikolebwa emisipi walet n'ebintu ebirala bigwa mu kkowe eryo negamba onaku ero sijja kusobola okubeera nga nsookawo ku kamera olunaku olwaleero mbaddeko ne mwana mulenzi james mpoza ate ne baza ttiimu yonna yona kuli yona yona mukama wange semeyi wasali oli wa kabi nnyo robert semakula hajati adija nabukenya ttiimu yona yona evunaanyizibwa ku nsonga eno ey'ekkolero baneemwe balinnyo mwe bali eddala mbasibuliddeawo nsigadde nkyali abuchaze semakula mukolero akumata kumira mpeera mbeere bulungi mweraba